awo nako lwaleero tubadde mu shooting video shooting ey'omwana muwala gwe bayita Sheebah omuto. Oluyimba lwa gospel, luyimba lulungi nnyo, terulina buzibu. Omanya abantu abasinga baba n'ebintu ebibamenya ku mitima gyabwe. Nange gye bujja, nange nnyinza okuva eno mu nsi gye ndimu, nange ne ŋŋenda mu nsi endala ey'okubeera nga nnyimba ennyimba za gospel. Banga nze ninayo oluyimba olulala bati ge magye, abange gano ge magye, amagye ga Mukama. xpotv to the world. Bayibuli jolina Yimba Sheebah gotunulidde Kapere. Smile. Lango jiteka kititeyo ekyonyo kya kabi kale kisomere mukwano oliwono kufa Mutunulire. Kwaniriza gwe n'omulabi waffe omulungi wa xpotv. Twongera okubebaza abalabi baffe abatulaba entakera, tubebaza bannaye kadata akosekangu kakwerekereza, era ne twongera okubajjukiza El Shaddai Money Service International, bakabaka b'okutambuza ensimbi ozitwala South Africa, ozijja South Africa, oyagala kusasula school fees. Bibino tuli mu biseera bya Christmas, biseera bya bikujjuko. Oyina muntu ogwo oyagala kusindikira sente, El Shaddai Money Service International bw'oba weekwata sente zo zitambula bulungi era n'ozituusa mu bujjuvu bwazo. Era notongera okujjukiza gwatanaba subscribinga ku channel yaffe eno xpotv, ku TikTok gye tuli, Facebook gye tuli, Twitter gye tuli, Instagram gye tuli, yonna tunoonyeeko xpotv. Olunaku olwaleero tuli ku video shoot eya mwana muwala Sheebah, ye King Sheebah yegaseko erya King, yayingiridde endongo yatukubya oluyimba. Tuli ku video shoot Bayibuli gyolina olwaleero no lwe bagishootinga, naye tugenza okulengera abamu ku bali mu video shoot eno nga tulaba omukulu Kapere, mwami Kapere Lufotose. Katumubaleetere abeeko nekyabagambako nekyababuulira ku luyimba luno n'omwaka guno okutwaliza awamu. Amanya check 1 2 microphone test microphone. Yes, amanya n'eddoboozi nze Mr. Kapere Lufotose, the number 1 comedian from Uganda. Awo nako lwaleero tubadde mu shooting video shooting ey'omwana muwala gwe bayita Sheebah omuto. Oluyimba lwa gospel, luyimba lulungi nnyo, terulina buzibu. Omanya abantu abasinga baba n'ebintu ebibamenya ku mitima gyabwe. So bwe weekwata Katonda tiwabeerawo ebintu bingi nnyo ebibeera ebivaawo mu bulamu bw'aba. So waliwo ensonga gye njagala okwogerako ku oyo mwana muwala okubeera nga avudde n'ayimba ku luyimba olwo nti eddoboozi livudde eri Katonda, nti abantu abamu bamenyisa emitima, abantu abamu sitaani ajja n'ayimirira mu maka, mutabuka mu maka, muyombagana, nimwecwacwana, nemubeera nga buli kimu mweddemu essuubi. Essuubi okuggwamu, lwaki essuubi luweddemu mu bantu? Essuubi okuggwa mu bantu, be bantu okubeeraawo ng'emirimu tebagiraba, abamu tebazaala, abamu tebalina bagenda tutandikira, abamu babagobaganya ku ttaka, abamu babagobaganya mayumba, abamu ne babeera nga tebalina kye bwe bagenda kudda. So omwoyo gwa Katonda, oba kankyogere nti omwana wa Katonda Yesu Kristo bwe yali yatutonda buli kimu yakitwa mu bulamu bwaffe. Senga ne Katonda yali avaayo mu ggulu n'agamba nti ettaka lyange lye mukaayanira nange nsobola oddibajjako nammwe ne mufuna mwe mudda, ate nga ne we mugenda okudda tewaliyo ssuubi lyonna we mugenda okutandikira. Naye Katonda eyatonda byonna, eyatonda ennyanja, eyatonda ensozi, eyatonda ebisolo, eyatonda n'abantu, ekirala n'atutonda n'atuwa omukka oguno gwennyini gwe tussa, abantu twaggwamu essuubi. Abantu abasinga abamu bagenda mu kusamira. So emyoyo egyo emibi, kitegeeza emyoyo emibi ate givirako n'obutabanguko mako. Oluusi ogamba niyinza okufuna ate n'emyoyo egyo gitandika okubeera nga gitabagana, gitabangula amaka gammwe. So omwaka guno nga guggwako
nze nkubiriza abaganda baffe abayimbi abatandika abato ne bacomedians abato tuwe abantu ekitiibwa omuli bacomedians abakulu abakolayo edda kugamba kitwale nti bacomedians abo be bamu be basooka mu kintu naye gwe comedian omuto ojja n'olumbagana omukulu eyakusooka mu kintu kitegeeza gw'olaba omeze ebiwawaatiro otuuse waggulu osegeera. So namwe abayimbi abato muleme kulimba abayimbi abato muleme kulumbagana abo abanene kati n'olumbagana Bob Wine omugamba nti ABCD n'omulumbagana n'olumbagana Dr. Jose Chameleone n'olumbagana Bebe Cool. Abasajja abo abasatu be bamanyi gye bajja endongo. Kati nze abayimbi abato mbakubiriza okubeera nga nammwe mulwana okutuuka kw'abo abasajja. Ate nammwe ba comedians nammwe mbasaba mubeere nga nammwe mutya abantu abo abanene ba Amooti abaliwo abaasookawo dda Bakatolu Bwama abaasooka mu kintu naffe kennyini. Naye gwe nolaba okuba ofunye ssente olaba nnyingi nnyo olumba abanene obagamba tolina waaka gw'alina waaka kiki kyeweekoledde ani akutegeera. Neffe abalina abatalina waaka ate tulina kye tukoze. Omwana omuto naaba nga akumanyi n'omuntu omukulu naaba nga akumanyi. So kati nze baganda bange tuyingira omwaka muki tugenda kubanga tuyingira omwaka omupya 2023. Tubakubiriza mweddeko, tubakubiriza mwebereremu, muleme kubeera n'amalala mu bacomedians abakadde, muleme kubeera n'amalala mu bayimbi abaasooka mu kintu. Tubawe ekitiibwa ate tubeebuuzeeko osegeera. So kati Sheebah ayimbye oluyimba kitegeeza ensi yamukutteko ng'alina okuyimbira Katonda. Nange gye bujja nange nnyinza okuva eno mu nsi gye ndimu nange neŋŋenda mu nsi endala ey'okubeera nga nnyimba ennyimba za gospel. Banga nze ninayo oluyimba olulala bati gemaje abange gano gemaje amaje ga Mukama. Saawa yonna oluyimba olwo lugenda kuba lukufuluma naye nga kyembambanya mwebereremu tweberemu muwagire muganda wange Sheebah omuto ate tomanya munange ayinza ofuuka ensonga maaso awo segera. So twekwate ku baana abato ate tomanya bayinza ofuuka ensonga mu maaso ate okusinga bano abakulu. So emiti bagamba emiti emito ate gye giggumiza ekibira okubanga ekibira kikola ki kibeerawo. Amanya n'eddoboozi nsigadde nze Mr. Kapere Photose, the #1 comedian Uganda, omusajja asinga obulungi mu nsi yonna, abakyala gwe bettanira, abakyala gwe beeyayaanira, gwe bayayaanira enkya n'eggulu. Nze musajja ayeeyambalidde bye neeyambalidde byange bwe bityo. So Mukama abampeera omukisa 2023. Mu video shoot eno obadde okolamu ngani nga mulimu kiki obadde okolamu mu video shoot eno? Ekirwa mu video eno mbadde nga omusajja aniga ennanga okubanga ennanga eyo gye nnyiga ebanga ate munnange ennanga nga womanyi nti ebeere evaamu eddoboozi eryo. Eddoboozi erigivaamu ate munnange kwe kugonda kw'abantu naawe nobeeranga okugamba okolaki naawe nobanga Mwoyo Omutukuvu akukoze ki akuyingidde munda mu kifuba oba munda mu mwoyo. Amanya n'eddoboozi Mr. Kapere mbaagala nnyo. Happy New Year, omwaka omupya 2023 gibabeere gya mirembe gibeere gya kisa. Bye bye. xpotv to the world.